kuzizaayo tugenda kusalawo nga opposition tuzizaayo tutya ontegera buno tewali atagenze kubanga era kireeta audit query teri atagenda zizaayo ate waba tazizaayo bagenda zimusalako omwezi ogujja nga afuna omusaala gwe period era abantu baffe temulowooza nti sente zino waliwo asobola ozirya no n'entambula yonna omuntu waba tatambudde nga yabadde wakutambula sente azizaayo bazimuggyako tewaliwo ogenda kubbira sente za parliament wano okujjako nga omaze okuzifuna n'okola ekyo kyokoze ekyokola kyolina okukola nga mu kaseera nga kano tekyandibadde kirungi kuba nti twongera okuspendinga sente ng'ate treasury terina sente mukimanyi bulungi nnyo tulina ebizibu currently ebisingako ebyeggulu nti ggulu yandirinze ne tugihandolingira kusooka tugihandolingira wano PSST yalebizinze trillioni 5.9 mu kifo kya kwota eno mu kifo kya trillioni 18 mu budget ya trillioni 7.2 negamba terina sente era mulabye enjegezi ze zigwawo nga gavumenti egamba terina sente tulina kiteezo wali abantu bakabira wansi mu kaseera nga kano ffe tuvaayo ne tuweebwa allowance tugende eggulu ng'abantu bali eri wansi mu tosi mu bisooto bakaaba gavumenti nga terina sente zimaliriza nsonga eyo naye nga tugenda eggulu ku sente entono ze tulina trillioni 5.9 za kwota ng'ate andibadde aweza 18 ekitegeeza nti tebalina mu treasury tebalina sente naye obutono obwo twandibadde tusooka obukozesa ku priorities enkulu ze tulina ne tuleka tudda ku kyeggulu kuba ggulu asobola okulinda in any case ggulu bye bagenda okukolako tebinaba kuteekebwa mu budget mpozi bagenza kufuna priorities z'eggulu basobole oziteeka mu budget ate y'omwaka guli ekyo nno kyandikoleddwa ekiseera kyonna naye kati nga tulina critical issues priorities ezawaggulu nga ne gavumenti ekudde terina sente nkugambye trillioni 5.9 nti n'ebisaala tegina kusasulwa lwaki ate buno obutono tobukozesa bulungi lwaki allowance buno tobukozesa bulungi okugira abantu b'ekiteezi yensonga yaffe naye ng'ogenda ku region tekyandibadde kibi timing yembi nnyo nti budget yali yayisibwa ate ekyokubiri era mujjukira nti lopu yajjayo ensonga enagireta ku flow speaker n'alonda lopu mwenyini n'alonda minister of finance waffe n'alonda ne nkaawu waffe neri n'alonda prime minister n'alonda naye mwenyini n'alonda ne members of commission bagenda mu meeting okudiscussinga ensonga tebatuyitangako tebali discussingako ebyokugenda mu region parliament kakati osubira tunakola tutya kubanga ensonga yaleetebwa ntugaa tugidiscussingeko teri tubangako ku front tudiscussinge twandigezo bate twandigenze mutegeera bulungi kati awo wandikyagadde ddi tunenyezebwawa fenga opposition fe omulimu ogwaffe omukulu gwegwa okulaba nti tuluŋŋamya gavumenti webanga tugiruŋŋamya negaana tukole tutya mwagala tukole tutya nkubuulira ab'eggulu bangi n'abamu abadde bavudde bagenda kwekalakaasa kubanga bategeera ebizibu by'eggulu bibaddewo for all long tebikwegenda kukolebwako kuba nti bagenzeeyo nedda bibaddeyo nodinga ebadde otugidiscussinze wano wetunagenda neeroketerera nedda ebizibu space tugifunira wano bagituwe ku parliament wano abantu b'eggulu banogenda bayita babeere mu parliament no obukiiko bulina okukola omulimu nga bubadde bukukola tewali nkyukakyuka egenda kubeerawo okujjako bagenda bongezayongezaamu obuntu obubadibadi obusobola okutulabisa mulinga obwakutulabisa naye nga tewali nkyukakyuka kubanga number one kati eggulu bagenda kukola ki ebitatekebwa mu budget kufuna priorities banakola supplementaries ku budget ya trillioni 7.2 bakola supplementary komiti zitambula okutuukira ddala ku muntu wa wansi oyo akwatibwako ensonga eya parliament kyebandikoze sente ezo zonna gwandibadde musingi olwaleero singa babadde baagala nnyo abantu ba regions bafunemu okuzimba libraries ezo ennungi ennyo eyeggulu oba mu northern oba mu regions zonna
buli muntu n'abeera nga abantu b'ekitundu ekyo bakisesinga kye bayita parliament nga bwe biri mu nsi endala. Naye ka parliament kali mu Kampala eri mu regions endala tewaliiwo kiraga nti parliament operating and cooperating. So billions ezo zandibadde musingi billions 2 gwandibadde musingi okugamba nti region emu bagizimbidde full fledged office ekwataganya mu kuwuliriza mu kulaba abantu balondoola emirimu gya parliament n'okulaba nti sente zaabwe zitambula bulungi. Nze bwe ndowooza ziri kakadde kamu n'ekitundu sente zonna bazibadde kiri nti buli lunaku muyinza okozesanga emitwalo gaana bwe kito bwe kiri automatic. Naye sente ezo si nti ogobozirya gwomanyi naye nga mwezi gujja ziba zivaako eyo parliament bwe operating. Endowooza ye alina n'entegeera ye. Waliwo ategeera leero mu mujjukira nga batusomesa mu bibiina, waliwo ategeera leero, waliwo ategeera enkya, waliwo n'anaategeera jjo, naye bonna babeera bayizi. Kati bwe baakutegeera kwabwe kubagamba genda nga baganye bayisizza olugaayo mu biteeso by'omukulembeze waffe Lope, ekyo kya ssanyu bo bagende bateese nga bwe bagamba bagenda tuteeseze batuteeseze. Naye bwe badde eno tujja babuuza ebibuuzo bingi nnyo nti ani yabagamba okugenda otuteeseza kubanga ffe tetubangako mulamu ogwo. Allowance ezo ne bwe bantu tuzisitudde cash ziwaayo kiri automatic nti zijja kuvaako kubanga togenze eyo. Izo ne bwe zitonya ku account omwezi oguddako teeka balino zikusalako ne ziddayo. So era banguwe bajjeko sente zaabwe mangu baludde n'okulwa kubanga ffe twalangirira dda emyezi 2 nga bwe tutagenda kugenda mu bintu ng'ebyo. Enguudo mu Kampala zifa bufi, mu bitundu ebirala ebintu tebikoleddwa bulungi kyokka tutandika okutijja mbu tugenda kuteeseza ggulu nga wana watali ki. Mulaba bbaasi amafuta agazigenda mundoza muziraba, mulaba tents engeri gye bazitwalamu, emmere bagisitudde jjijja wano okugitwala eggulu. Kati omuntu w'eggulu agenda kufuniramu. Two, it is time for Uganda to review and reform the criminal justice process as a whole, from arrest, release, and also invest in crime prevention and reduction. In Uganda, the government is talking about expanding prisons, but I want to tell them that that is outdated. In the modern world, we are no longer expanding prisons. The modern world is talking about alternative punishments and then prevention of crime resulting from early detection, that you equip police so that people don't commit offenses. But then there are even other laws that are redundant, that are not supposed to be on our statute books. Like, the other day MPs here were arrested and charged of being, Honorable Semuji was charged of being a common nuisance. Such offenses have been abolished in most independent countries apart from Uganda, where you still find the people charging others of being idle and disorderly, being vagabonds, being nuisances. We should do away with some of those offenses, because when the place that is populating Luzira highly is this KCC airport. People who are arrested for hawking, trading along roads, such people should not end up in Luzira. Taxi drivers, conductors, tutors, this KCC airport on average sends about 50 people to Luzira every day. Yet all of those offenses that are charged by KCC airports are not supposed to be cases that would cause an arrest and detention of anybody. Two, we are suggesting that government should substitute most of the punishments with fines. Even paying a fine is a punishment. We get nothing from incarcerating people, especially young people, and making them lose their useful period of life, leave families without parents. Instead, other countries have resorted to fines
on most of the cases, apart from felonies, then we say maybe we would hold the people for murder, for rape, for defilement, for robbery, yes. But for simple, small cases, we would go for fines instead of thinking that one day we shall wake up and then have construct big prison facilities. That is outdated. And in any case, Uganda can no longer afford to imprison anyone. We are below all the standards. We are just human rights violators. Even those people we are holding as, including these people who are on death row. Because if somebody is on death row, you are supposed to try that person first. And if you want to hang that person, you hang that person. If you don't hang that person within a given period of time, then there is nothing why you should, there is no reason why you should continue holding that person on death row. Omuntu bamusalira gwa kufa bwoba tomuwanise kalabba mu budde mu myaka egisooka 5 mutagende, because n'okumuteekawo nti alinda kalabba, omuntu n'abeerawo buli lunaku nti omutaddeawo alinda kalabba, nakyo kyakutyoboola ddembe. Naye kati bagamba mbu abantu 107 bali wano luzira mbu bali awo balinze kubawanika kalabba. Mwami Museveni tasayiniyinga nti babawanike, ate gavumenti eremezzaawo ekibonerezo ky'okuwanika abantu kalabba, ate nga omukono gubakankana tebabawanika kalabba.